ensonga za Ssaabasajja Kabaka wa Buganda Ronald Muwenda Mutebi tezinnaba kukka. Abavubuka ba Nkobazambogo Youth Activist bano bwe bavuddeyo ne bagenda ku makya ga leero ne beekalakaasa nga batimba ebipande, basazeeko olubiri nga baagala an immediate release of Kabaka to go for further treatment. Balumbye olubiri lwonna ne balaga obutali mativu bwabwe nga baagala Obwakabaka bute Kabaka agenda afuna obujjanjabi. Kampeni eno yatandika wiiki eno yennyini mwetubadde nga batubagamba Kabaka agende US, agende India, agende egindi bamujjanjaba, agende egindi. Nibanga ebikakkana. Kati Mayiga yakyankalanye ebintu mu makkati ago bw'ajja n'agamba abantu nti okusinziira ekiriwo Kabaka mulwadde wa allergy. Hayayayayaya. Katikkiro n'abanga yatabudde abantu embeera ne bamubuuza ebizo nga 15 awo. Then oluvannyuma lunaku lwaleero abantu bakyagenda maaso n'okuba nga badimandinga Ssaabasajja Kabaka agenda ajjanja biwe. Ebipande bino byendabyeko nga biriko ekigambo gwanga mujje, Kabaka yeetaaga bujjanjabi, Mayiga should resign, free our king for medical attention. Bwe bitu bifaananye. Ebipande bino abannaffe ba Nkobazambogo. Nkobazambogo oli ayinza obutamanya Nkobazambogo kye ki. Nkobazambogo kibiina ekyatandikibwawo abavubuka mu Bwakabaka bwa Buganda, yandi bagamba Nkobazambogo zezejja zokka mu bunnya. Bano baliwo okulabika nti bongera okwagazisa abavubuka Obuganda, okubalaga ennono kye ki, kugo promoting Obuganda ddala mu bavubuka obumu biki. Developmental issues nyingi zobeera ba discussing nga ziri cultural development, economical, social n'ebirala. Kibiina kyavubuka kigatta Abaganda. So Nkoba si Baganda bokka but abali mu Buganda. Ne mu masomero mwekiri nnyo nange nakirimu kakutwe nalimu nga nze ndi nali deputy speaker wa Nkobazambogo Royal College. Sali deputy speaker nali wa mawulire. Kituufu nali wa mawulire wandirabidde. Nali wa mawulire nga Drake Mboy mukama wange long time back nga tukyasoma. Ffe twali ba leaders b'ekintu ekyo. Kati ekibiina kino bavuddeyo ne bagenda bakalakaasa nnyo nga baagala Mayiga alekulire. Era ne bakwata ebipande ebiyitirivu nnyo ne babitimba ku maka g'Obwakatikkiro agali awo Mmengo aga Mayiga, nga bagamba Mayiga alekulire mbu ebintu byakoze Obwakabaka tebitegerekeka. Awo babadde bavubuka ba Nkobazambogo bagamba Kabaka atwalibwe ebweru agenda ajjanjabibwe. Ebintu bingi ebiriwo byonasobola kubanga okolaki obistoppingira awo. So embeera so far bw'etyo weyimiridde okuva ku side yeeyo ey'Obwakatikkiro. Mwana embeera si nnungi erina katono, naye nga avubuka bakyagenda basona okuba nga beekalakaasa. Ekyomu kusobola nnyo polisi tennabakuwatako kuba kuba kibooko, abasigadde ebintu babikwasaganya nga babirina okgenda. Kale katusabe nnyo nti Omukama asobola okuba nga atereza embeera eri mu Buganda, naye nga obufuyo bwobunti oyinza okuba nga obujjawo. So byebyo biriwo wiiki namba tugimazeeko tukubagana na bavubuka Bwakabaka kino kiri, naye nga bakyagenda basobola okwekalakaasa. Bali mu kwekalakaasa baagala Kabaka agenda ajjanjabibwe, bana ba Nkobazambogo baagala ne Mayiga mbu alekulire okusinziira ku biriwo. Kale kyekyo. Zewa Emmanuel.